Munsi buli omwali n'ekirooto kuba kuwaguza kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi ddala wamma ggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa ekane mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka, amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka bitukwase g'osirike. Tusangibwa ku MT House ku mwaliiro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe noti 773 2M6 584 oba noti 703 824 noti 79 ne ku website www.brandpro.co.ug. ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri malidaadi saana. Sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Abalungi abali ku mikutu Solomon Kaweesa ne Uganda y'enkya tubaaniriza nnyo era ne tubabaza jjona gye mutuusaako engalo sako n'okutugoberera n'okutuwa feedback okukakasa nti ddala ekituufu bye tukola mubisiima ate era n'obuwabuzi bwe mutuwa. Nze muzzukulu wa Gabunga Moses Wamala ne muzzukulu wa Walusimbi Solomon Kaweesa. Olwaleero yes kansooke njozeyoza abazadde mwenna abaasobodde mu economy obubi bweriko nga mwazizzaayo abaana ku masomero nga ne fees mugezezzaako okusasula mwembeebaza naye nenakuwalira wamu n'abo abatannasobola kubaako wadde n'ekikumi wadde n'ekintu ng'abaana bangi bakyali waka. Kituufu weebali senior 1 bakyalemeddwa okutandika. Yes. Omuzadde abeera alina owa senior 1 owa senior 5 naye ali wali alinze ebya senior fanti byakomyewo. Yes. Takomaawo alinayo owa university kale oyo oba ogenda kumusaasira otya simanyi nakumanya. Soko namusize kwa tulaba muzzukulu wa Walusimbi. Abatulaba era abatuuliriza ku mikutu Solomon Kaweesa Uganda ey'enkya. Yes. Tubeebaza nnyo mwebale nnyo omukisa gwe mutuwa ne mwewaayo okulaba ebigambo bino bye tubagamba ate ne mutakomaawo ne mubeera nga mubifunyemu amakulu agatali gamu. Kale lwaki mba ndekerayo okubeebaza n'okubasiima n'okubaaniriza ate mu episode eno empya mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era mbaagaliza okulaba okulungi. Ye muzzukulu wa Walusimbi Solomon Kaweesa we tukola omulimu gwegumu ogw'amawulire okuwabula n'okuyigiriza abantu n'okusomesa ku bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Muganda wange leero tukole ku episode ya nayagala dde okutandika ku episode ya education ebyenjigiriza byaffe mu ggwanga Uganda. Ndoza sabiti ziringa 2-3 kakati abaana nga bazzeeyo ku masomero. Abazadde bangi bakyakaaba ensimbi. Senior 1 batandise. Yes. Bapya nnyo wiiki eno ndowooza gye baddayo bonna okukakasa nti baweddewo. Ne tutandike ku kya buli mwaka tucomplaining oba tureportinga nnyo ku drop out rate. N'omulundi guno bw'okola survey ogenda okulaba abazadde bangi abatannazza baana ku masomero okuviira ddala ne COVID-19 weba restrictions we zakkakanyizibwa up to now abazadde bangi bakyalemereddwa. Ebisale by'essomero bibiringa ebisale nalaba luli ministry ngegamba omwana yandibadde zanwadde sente zitandika mitwalo awo nga 789 naye ate nga n'ayogera ayina essomero eriri oba amasomero agage nga go gali mu bukadde 3 buli kitundu kati tuba tugenda mugamba ki. Bw'oba oyogera ku kya school fees by the way tusooke tuddeyo mu covid awo. Covid awo abaana abasinga bwe baalemererwa okuddayo ku masomero bayitirivu kuba abazadde baali basasula ssente ziri nga tebannaggalawo. Bwe baggulawo kimanyi nti amasomero gaali gaagala abazadde basasula fresh. Nti aziri kati tuzibala naye nga taamu teyaggwako yali kyejja etandike. Abakigumira ne bakigumira abaateesa ne bateesa okutopinga up okusoma ne kugenda mu maaso naye
mulimu abazadde nga baggalawo n'emirimu gye ne gifiira wamu n'ekyo ne baggulawo nga mbutuufu takyeyinza kubeera nga azzaayo omwana ku ssomero. Abo nabo tuba tulina okunakuwalira awamu nabo n'okusukkawo. Naye nga okusooka kwa byonna tulina okwebuuza education system yaffe yatuuka etya kussa eribeera that expensive byakunogamu nsimbi sinonge service nga otwala omwana wa 3 years atandika butandisi okusoma naye ng'ekitono nnyo ky'olina okumulekera ku ssomero 800 kakadde kamu 2. ekyo nno kyekitono. balya nkoko na supu buli lunaku. Enkoko eyaabwe mugiteeka mu nnyonyi kuva mu Kenya nejja wano. Amagi ge balya ku ssomero galimu enjuba 2, galimu enjuba 3, ga kyenvu tigalina kikuta kyeru. Ebyo byonna twagala okubitegeera. Njawulo kyeriwo. Sisitimu eno egenda okwonooneka ng'evudde gavumenti mu ngalo. Omanyi ekintu kyonna kasita gavumenti eremererwa okukikontrolinga ekyo kiba kigenze. Ate bwe kigenda forever. Kasita twakwata ebyenjigiriza ne tuba nga tubiwadde abasuubuzi awo we byafiira. Omuntu akeera n'ateekawo structure enyirira okukamala n'agamba ngenda bakyajinga kusinziira ku kye balaba. Noveeringa mu butuufu naawe essomero oliraba abataddemu obuntu obweggeto obasiize nga bwakugamba tusasula kamu kitundu oyinza obutawakana. Naye nga bw'ogenda interactingemu n'omusomesa agenda okuhandolinga omwana wo oluzungu balufaananya n'ejjajjaawo gwe walesse mu kyalo n'ogamba what am I paying for? Nsasulira ki? Nga value y'education gy'osasuliraawo mu butuufu togiraba. Ensimbi tebitaalinga. Abantu abasinga amasomero tugakyajinga bizimbe. Era ojja kwekanga nga alina ka structure akabi bw'akugamba emitwalo 8 wano omwana wa sente zino zirabikira wa. Naye bw'osanga erinnyirira osasula n'obukadde obubiri. So nga waliwo obusomero eyo bwe tumanyi ewaffe. Obuzimbe si bulungi naye nga quality aliwo mulungi. Nze singa babadde bakyajinga bwe batyo ne baddamu ne balowooza ku musomesa. Masomero matono nnyo agakyajinga ekinene ne galowooza ku musomesa. Naye Uganda gy'osanga ng'essomero lisasula abaana basasula obukadde 2.5 naye nga abasomesa buli omu alinda emitwalo 3 mu mwezi. That is so painful. Ate nga abaana bano betuleeta ensangi zino mu masomero omuzadde akwata omwana okumutwala ku ssomero entayale nga amukwasizza ssomero. Ekyana kye tayogerako nakyo waka, tayagala kigunjula, kiyina empisa embi, kyatandika okunywa enjaga, asuubira byonna omusomesa afuna emitwalo 4 olw'okuba ye awaddeyo obukadde 2.5 ow'emitwalo 4 yagenda okusootinga omwana we. N'abasomesa abo be mulaba abamu baatuuka ku level ekoowa n'agamba anze kati kanzija abaana mbawe notisi zaabwe mbayigirize bwe bayita ebibuuzo eby'empisa z'abaana. It's none of my business. Era abaana nga bakola bye baagala. Mulimu amasomero nga gagudde lwa mpisa mbi. I'll give you an example of Kisubi High. Sajja yakeera ku makya n'ateekawo ebizimbe ebyo byonna nga bw'obiraba. N'alowooza nti essomero bizimbe. Abaana n'abafuna naye nga tasobola kubeera na quality ya performance olw'empisa n'ebika by'abaana bye yaleetinga in the system of his school. Essomero ne liggwa. Era kati nalabawo bazungu be baliddukanya it is starting to pick up again okubanga lidda ku level eyo. Naye tukyali ku kukomerera ekya gavumenti okweresa education. Njagala tuddeyo mu myaka egyasooka. Mu myaka egyasooka before ndozanga gavumenti eno tennaba kujja bulungi mu buyinza kuba emyaka egyasooka nga weeri system yali ekyali bwetyo. Gavumenti, church, kanisa n'emizikiti be baali baddukanya education system. Naye nga bonna overseer waabwe era ababeerako baali bamuyita gavumenti. Nga gavumenti bw'esetinga standard nti kino kinaabeeranga bwe kiti ne bwe kiti, amasomero gateekeddwa okukigoberera. Abaana banaasomanga okutuuka ku budde bwe buti essomero lyayinanga okukigoberera. Naye olwaleero masomero ameka agakyagondera gavumenti byeyogera? Owulira wagamba nti fees zirina kuba bwe ziti.
Obusomero ganze natandika essomero lya government emanyi gye nalizimbira nze mujja kusasula bweziti. And that is what is happening. Privatization eno eyokuba nti twatunda n'amakolero era olaba nti affecting in that line. Kati tuzze wano ne tuleetinga amasomero gagende mu private hands. Buli omu akole kyayagala. Nja kucharginga nga bwe njagala. Ekintu kyokka kye ngenda okugoberera ku gavumenti ye sirabaasi. Nti baleese efaanana etya nga ndeeta abasomesa abanaasobola okugigattirira ebiddako gavumenti tombuuza. So bige masomero ge tulina olwaleero. Ekirala tulemereddwa okubeera nga tutambulira ku recommendations ezatuweebwa omugenzi Kajubi. Tulina the Uganda White Paper on Education eyafuluma mu 1992. Recommendations ezaaliwo kubanga Museveni nga yakajja ya commissioning akakiiko akakulemberwa Kajubi. Bagende banoonyereza education system yaffe yeetaaga kutereezaamu biki tusobole okuba nga tugitambuza egende mu maaso, which was a good move. Awo government yali erowoozezza bulungi naye omusajja n'avaayo n'abawa recommendations ze baalaba nga ziri too tough okuteeka into consideration. Bakatandika okuzuukuka. Omusajja yazuukuka n'abagamba temusobola kusomesa baana theory. Ne mulowooza nti mugenda kukeera ku makya mukulaakulanire ku peesi y'emu n'ensi yonna. It is impossible. Wawo ka video ke nalabika circulating ak'abaana b'abazungu balinga 5 years or 4 years ng'abaana bali ku wudu akabanyoola ebintu bwe biti. Gwe abaana bameka be tulina wano mu Uganda bw'oba owuwo tomufuddeeko nnyo asobola okubeera ng'akola ekintu ekyo. So tukyayina obunafu obwo bwe tulemereddwa okuteeka ate nga recommendation yaliwo okuba nga abaana tubateeka ku kye tuyita child-centered curriculum. Child-centered curriculum abasomi obusomesa mukimanyi nti ndeko omwana ne yeerowooleza. Nga bwe baatandise okwagala okukikola kati mu ya secondary yakiwuse baakatandika okuzuukuka nti omwana yeerowooleze gwe omusomesa ozimbire ku kyalowoozezza. Naye education system yaffe gye tuzimbidde ku mutendero ogwa nti omusomesa ye mugezi. Omwana talina kyamugamba. Era olaba n'abasomesa woba osomesa but teacher I thought this you shut up. You do know what you're talking about. Omwana was opinion ye kyalowooza kyalowooza. Muhagazise kyosomesa kyovula abasomesa b'okubala baalemesa dda abaana okuyita okubala. Omusomesa ajja kulubaawo ne yeesomesa yekka nalowooza mmwe mutegeera byasomesa n'omubuuza ekibuuzo the problem you people are stupid. Tetuli basiru but the problem is with you. Abasomesa baffe tubateekateeka tutya okutuukana n'omutindo gwe twagala okusomesezaako abaana. So we still have obuzibu obwo nti curriculum yaffe gyekomye okubanga ya mwana kumupakira bintu mu mutwe ne tulinda ebibuuzo. Akole ebibuuzo kwegamba abaana tubayigiriza kuyita bibuuzo ya agenda yaffe ne bikomawo nga bayise ne tubuukabuuka nnyo and to me it looks stupid okubeera nga kati omwana ayise mumubuusebuuse so what ng'omwana atudde senior 4 ng'omwana atudde senior 4 tasobola na kukyusa waka socket efudde naye ng'abadde asoma physics omwana amazeko senior 6 abadde asoma ne art fine art naye ng'ewakati asobola kubajja n'akasituulu jjajjawe kwayinza kutuula tusomesa biki. So tulina okuddayo ye curriculum ne bweba ekyuse tugambye sciences compulsory. Amasomero galina ebyetaagisa ku sciences kuba n'agamu practical bakyakola wa theory. Kuba waliyo pepe eyo nti abantu tebalina bikola therefore babayigizaayo pepe yaabwe. Naye mu mulembe guli nga gavumenti ye providing scholastic materials zino zonna. Laboratory yammwe yeetaagisaamu kimuwandiike gavumenti ng'ereeta kuba eyagala abaana babeere ku standard y'emu we banaatuukira okukola ebibuuzo nga tewali yeekwasa. Naye ekyo kikyaliwo. Tulina amasomero agalina laboratories ennungi tulina gw'otuukamu nga test tube zonna za bitundu. Mulimu gw'otuukamu nga bagaza abaana baazaasa ne ziggwawo. Waliwo bajja okutuuka abasomesa biology nga bano balina emmese enjeru n'ogamba ab'omu kyalo bagende bagoba emisonso gye baba bateekamu balunde bayigiririzeeko abaana. Ng'olaba tukyalina kingi ekibulamu. Ate nga bwe tutaatereeza education system mbabuulira Uganda egenda kusigala nga bweri.
kyovula batutandise okubeera nga bano abasajja ababbye ssente za gavumenti bo baabirabadda nti bifu ye yeetikka omwana we n'amutwala ebweru n'amufulumya bwadda nga bwe mujja okompitinga ku mulimu gwe gumu ayina certificate ya Yale University oyina ya Monsoon University ey'erye mu kyalo you can't compete with such a person ku mulimu era tujja sigala nnyo nga tugamba emirimu bagigaba kusinziira ku baaluganda bakona mikwano kuba bba abaabwe basomye fe batulekedde ki education system solution bagibafunira naye nze neewuunya obujega n'obusiru bw'abantu nga bano mu kifo ky'okutereeza ekyammwe ebyewaka gw'ogenze osolvinga akazibu akatono akali omwana we agenda kujja era bagenda okukoleramu mulimu abataasoma kutuuka ku level gy'aliko agenda bahandolinga what if nga ffe twaterezeza education system yaffe n'ebeera nga yenkanankana n'abalala ng'ebintu biri ku level y'emu n'asomedde Harvard n'asomedde wa nga tusobola okutambulira ku pace y'emu how about that tulowooza nti kano kagenderere kuba abakulu nzikiriza byonna bye twogera babimanyira babitegeera kano kagenderere ng'omukadde akoga nti ebintu biffeffe abaffe babeere nga bali mu status ya waggulu mu byenjigiriza mu bintu bino waliwo kye tuyita will nti gavumenti bw'ekeera ku makya n'egamba nti mugende mu kyalo kampiringisa munoonyerezeeyo omusajja bamuyita Wamala okimanyi nti mu nnaku 2 baba bakuleese naye nga teryakumanyi naye nga pulezidenti akwetaaga kiba kitegeeza wiirwe kufuna agifunye n'akuleeta naye bw'aba takwetaaga era tajja kukutumya kiba kitegeeza nti n'ebintu bino bwe biri tewannaba kubeerawo will kuba abasajja bakyetadde mu comfort zone gye nandiyise ey'abantu abanafu ey'okugamba kasita nze abange bali bulungi endowooza ezo gwe oinvestinze muwo investment z'obunafu zentera okwogerekera ez'abatiitiizi ofa ku kikyo kyentera okugamba nti bw'obeera omugagga omu ku kyalo nga banneiba bo balina obusiisira gw'olina okweraliikirira ennyo okubasinga kubanga gwe bajja kwagala okujja okweyazika ku by'olina mu njuuyo kati ffe bw'otuwa education system embi nga ffe bangi mu abaana bammwe abatono ne mubaleeta ne diguri za Harvard ne Yale ne mubatuteeka wakati balina okuba nga bali mu bweraliikirivu bw'amaanyi kubanga ekisooka kya byonna n'emirimu gyonna si be bagenda okugifuna bagimalewo era naffe ojja kutuwaayo ffe boogamba balina education system embi ate nga tulina okujja tupafominge naye nga tetugenda kupafominga bulungi olw'ensonga nti background yaffe ey'ebyensoma mbi wano Uganda olina okubeera nga kati omulimu ogulimu nga kitone amawulire bw'ogayingiramu togayingiramu kuba abantu basoma amawulire ne bafuna emirimu ku rediyo ojja kuba otomedde kuba owa rediyo ajja genda anoonya ayina ekitone ekyo bamu abasanga obuzibu n'alaba nga media agikooya okimanyi nti leero n'abasawo it's a gift true omusawo eyasoma obusawo nti kuba abwagala ajja kukola omulimu gwe n'omutima gumu naye olabye abantu bameka abaddayo mu ddwaliro after 4 years okubalongoosaamu makansi omusawo gye yalekamu ekitegeeza nti abantu abamu bakola ebintu nga tebabyagala naye kyenkuzaayo wali ku sirabaasi nti singa tufuba okulaba nga sirabaasi yaffe eri child centered kalikulamu yonna n'etambuliraawo omwana yakola kyayagala bw'obeera ewaka omwana omuwa ebimotoka n'azannya ekyo n'akitomeza n'akiteeka eri ekiri paka w'omulabamu interest ye esinga kubeera mu ki n'ogamba biroola abyagala nnyo bw'omuwa obutono abukasukakasuka n'omanya nti njanga kumugulira biroole w'omanyira nti omwana wange anaaba makanika oba ate abazadde ku leve eyo bw'alaba ng'omwana yagala okukaniikiriza nga mwana wani agenda okubanga akutamye mu yingini ya mmotoka naye nga naye kennyini emmotoka ye bwefa anoonya makanika agikanika ate sente zakugamba ez'omuwa kuba sigwe wamusomesa muganda ensoma how did we arrive to a conclusion yogamba nti vocational training kuba mu Uganda perception y'ekyalo nti vocation ya bantu balemereddwa twatuuka tutyawo level y'okulemererwa gye sitegeera oba level omwana we tugambira nti musiru yannema okutegeera kuba naliko mu busomesa ninga nnoonya omusomesa waŋŋambira nti omwana musiru nga sirabawo kuba oluusi bwe bagambanga nti eyo eby'omu kibiina bimusumbuwa musiru
nga bwe batuuka mu kisaawe ky'omupiira buli omu gw'ayagala alabe nti muvubuka mugezi oyo amusaze n'amuze awo amagezi agajjeewa gatasobola kuapulayinga mu kiraasi kitegeeza abaana bano tebali gifted equally. Waliwo omwana ng'eby'omu kibiina eby'okupakira ebigambo mu mutwe n'abireproducinga ku lupapula agayina. Ate mulimu n'oli nga bw'atunuulira ekintu bw'okipanguludde n'oddamu n'okipanga ate ye ayikyuye esobola okukireproducinga n'addamu n'akola ky'okoze. Abaana bali gifted differently. Kyova olaba ndabye nnyo abaana abasoma theory nga batusinga obugezi mu kiraasi nga babonaabonera mu nsi eno kubanga obwongo bwe yabumalira ku kintu kimu cram reproduce ate ensisi bwetyo bwe nali nsoma math n'ebintu ebirala nali nayiga ekintu kimu ne physics ate nabiyita naye oba nabiyita ntya nakimanyanga bumanya nti math enamba gundi eba ne formula bweti bw'ogatta kino nti olina kugattako kino ekyawansi kyeki nga bwe sifuna ansa ntuufu ng'eyo ngivaako mmanya afunye bonus marker 1 bonus marker 2 ansa kenneme. Physics namanyanga bw'oba okalculatinga energy okola bwoti ne bwoti ansa bw'ejjanga nfu alhamdulillah naye nze ng'ekyo kyemmanya kati nze sayina bwongo na budde buddaawo kumanya ansa entuufu ebaki nkwata formula. Naye omusomesa ayagala okwata formula okwatireko ne ansa yaako bibiri tebisoboka. Kyova olaba nze neenyigiranga nnyo mu bintu nkayiga bulabwako ng'ekintu nkirabako bwe nti kyova olaba abaana abayiga okuyimba akuyiga nnyo ate n'ayitawo akirabako trainer amugamba yasama n'ayasama namugamba awo okoze ensobi katuning kadde wano n'akitereeza n'agamba nti bw'oba oyiga keyboard eno kodi ebeera kodi n ebeera kodi tubonyiga kodi d n'agamba kodi ebeera button nti ebeera sola middle n'akitegeera naye abaana bwe tuba tetubatendekedde mu layini eyo naye nga gwe mugamba bugambi Napoleon Bonaparte was a green snake in the green grass discussing eki nkyusa akatebe ne munnange tutandika okubikubaganyako ebirowoozo nkole ntya ebibuuzo ebimu nebyo tukyabuuza abaana they are indeed very stupid questions tukyali awo tusoma Maria Mungu baani abo nyungu ya nyoko yamawe nyungu yamawe ebyo bye tulimu bye tusomesa abaana tulina okukyusa batuba twesibye ku history simanya wa Abafaransa French Revolution fete tulina revolutions zaffe zibaddewo musomesa abaana ku byaffe tulabe nnyo history owaffuno tumukuumye tutya kuba abazungu ekibasitudde kumanya byabwe naye ebyaffe wano waliwo byennyumya eyo ebintu ebikwata ku Buganda abaana ne bantunuulira ne bagamba onyumya ki nga tetubimanyi ekyo ne bakukungiriza nannyo naye nga tebintu weebiri ku channel yange kuliko emboozi ya coach abantu twebuuzanga coach ono lwaki bamukaaya ne lwaki coach naye ng'emboozi nagiteekawo nga coach alina ebyafaayo binene bwe biti bigazi lwaki tetusomesa abaana ebyo okusinga lwe tubasomesa Napoleon abaana bataligendako na Bufaransa olabye ensonga ebintu ebyo era wenzira wali ekyeka kiri intentional kuba abakulu nja kwesiba nnyo ku baana abala obukulembeze obuliwo kuba mbalabako kuba butusa betulabyeko tetwalibeko ebintu bino babiraba babitegeera babimanyi and ekinewunyisa bagenda ne mu mawanga amalala to benchmark nikoza tugenza ku benchmarkinga naye simanyi oba tetuyiga oba fefe nnyini nfe abeesibyeko ekizibu lwa butayiga waliwo ekibuuzo ekyo nga bwenkyanukudde wiirwa eno kintu kikulu nnyo nange nja kukiremerako obwagazi obwo okwagala okukola ekintu ekyo gavumenti ekitwagaliza bwe bubanga obutonotono buno bugaanye omanyi waliwo obusomero bwa bridge schools bridge schools ezo zajja mu ngeri ya kusaagirira bazimba bibaati byabwe awo ne bakola essomero naye bw'otuukamu abasomesa mwaga amasomero omwana wo bw'abanga oluzungu lwamulemera ku Kampala parents mutwale ku bridge naye nga basasula ssente meka mitwalo 7 mitwalo 8 mitwalo 6 naye oyingira kiraasi nga tikyalina iPad
kwasomeseza abaana kitegeeza facilitation weeri naye ng'ate omwana asasula abaana aboogera oluzungu mu busomero bwa bridge ne argument so tuula naye no interacting anowuliranga conversation nayogerako n'omuntu omu mu gavumenti omu akola mu ministry of education waliwo we baazirwanyisiza yes era kyambadde ndetangaza naye omusajja n'aŋŋamba ekituufu kiri nti abantu abo batutaddeko pressure nga UPE bakola omulimu ogw'amaanyi otusinga katulina balwana tulage nti ffe tuliwo ne mugamba mu kifo ky'obbalwana lwaki temukola ki temukwatagana bukwataganya kubanga mu ggwanga lya Liberia bridge schools zino zagendayo gavumenti bw'eraba nga bridge schools zikola bulungi okusinga system yaabwe bakwatagana bukwataganyina ba bridge schools era kumpi bwotuuka eri amasomero ga gavumenti gonna galinga agalwanyingibwa bridge international ng'ate omulimu gwabwe bagukola nga muyonjo guli organized education system yaabwe eri simple abaana bamusomesa ekintu okuva ku ground n'akitegeera kayigabula bwako nga omusomesa kyakola omwana kyakola ebyo tetubyagala obadde okimanyi nti osobola okunoonya nursery school mu gavumenti school n'ekubula ezo teziriyo baby top middle batandikira mu primary era bo bagga omwana alina atandikira ku myaka 6 okusoma myaka 6 naye ng'oteresa ekyewaka omuwulenge ate nga n'abazadde abamu tebalina budde waakiri omwana amuyigirizeyo ka ABC ogamba agenda yamanyimanyimu kakati bwe tubanga ffe tetusobola kuwa baana foundation eya nursery kindergarten private schools olwoza baba bagenda tukola bati balina tukyajinga highly ate nga gavumenti bw'obanga mu mateeka wakiteekamu ekyokuprivatizing ebintu toyina teekamu osinziira kubanga gwojo dictating oli essomero lyagenda kulirwaninga atya toyina buyinza obwo ne mu mateeka toyina gy'ogenda kumuwaabira number 2 amasomero gano agasinga gakyajinga exorbitantly gaabwe ogenda kugamba otya kubako n'ab'emikwano nti bannayo sente abantu mubasasuza nnyingi musaleeko how are you going to begin Mugarange Solomon, as we wind up ensonga ya yandibadde nga compulsion simanyi abedda kiki bakolanga kuba tufulumya ennaku zino product ezifuluma they are educated but not learnt people. Abaana basomeseddwa naye tebayigiriziddwa tebabanguddwa. Yes, kiki obuzibu bwakuba olaba the ancient world eri bajjajjaffe emyaka egiyise just past years. Olaba omuntu owetantinga naye ng'owulira omuntu omuyivu okwawukana ku product ezifuluma kati. Omwana agenda okubeera emakeerera awo nga kampani yazedda mukulu kozi ovuga mmotoka kisebo wandyagadde kubeera wasebo muyenga tulina n'ennyumba ekkololo muzeeyi wa omwana ng'ali ku ssomero asoma naye ng'ali ku shuwa n'omulimu wano amasomero agenda yaago nina abaana bameka nina essomero lyemmanyi buli ttaamu bazimbayo ekizimbe baana beeyongera ali mu baana 25,000 ogenda kuhandolinga otya abaana abo abangi bwe bati ogenda bahandolinga otya buli mwana afune obudde nze we nasomesezanga nga njagala buli student gwe nsomesa nkumanye nkulabeko mmanye bwe weeyisa nga nkutegeera nga ne bwimba mu kibiina mmanya nti gundi taliiwo yabadde ki ne wano omusomesa ajja asomesa abaana 15 mu stream emu agenda kubuuza nti gundi aliwa okuggyako ng'amanyi oli mugezi nnyo awo akwebuuza naye baaba mwe babaaka benchers teri agenda kukufaako kati abaana bayingira essomero nga on your own either ogenda kusoma oba ogenda kuzannya omusomesa atagera kubeera n'obwo budde bwo kyova olaba tulina abaana abayize emize egy'enjaga ebiragalalagala kyova olaba n'ebisiyaga byanguyo penetratinga a teacher has no time for this child omwana bw'aba ali distressed n'ekintu nga kino nga kimutambaala waliwo abakimutuusaako tasobola kujja wa musomesa kubanga amanyi abasomesa muba bize staff room yammwe eringa ggulu abaana bajja mu staff room nga batya n'okugirinnyamu nze gye nasomesa erubaga awo nga bammanyi bwe ntuula mu kasonda kange omwana najja saagala musomesa mulala omweyogerezeeko nga nkugamba oyo mugenyi wange erinda ababo kozi njagala abaana mbawe comfort eyo nti ndi approachable omusomesa tali approachable abaana tebasobola kukonfidinga mu ggwe nze namanyanga ebizibu by'abaana omu ku omu
era ne mmanya nti ono omwana alina kuyisibwa bwati ne bwati naye abasomesa baakakyo kano ekyo kikyasoboka abasomesa balina motivation ekola ekyo nze saagiina naye nayingira kintu kye nnali njagala nga mmanyi omuyizi alina kuyisibwa bwati omuyizi bwe muggunda embooka eza buli lunaku nga ne fiizi waabwe bamubawadde ku ssente basasulako ez'okuleeta pickup k'emiggo oba abaana okubakuba si kyekibatuusa w'obaagala abasomesa abasinga bakuba abaana lwa depression gye balimu omusaala edimansita agulwisaayo endya yaabwe embi balya kawunga ng'abaana kugo n'omusomesa n'abeera nga yeekyaye kati omwana ate omusiiwalirako agenda kusiiyiika emiggo naawe essomero likutame kyova olaba tulina n'ezo dropouts omwana basomesa tebannyonnyolekeka bwenfuna ekizibu bakuba bukubi miggo omusomesa abasanze awo tabuuza ki ekibaddewo abaana tetubawadde time therefore tetusobola kufulumya abaana bayivu nga kitaffe ne bajjajjaffe we baafulumiranga essomero lyabanga nga tikyandolinga abaana 25 abo abaana basobola okukulema okuwa obudde abakulu katujje tuwumbewumbe program nate dakiika emu 2 kanzije tukomewo ate tuwumbewumbe program eno mu nsi buli omu alina ekirooto kuba kuwaguza kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi ddala wamma ggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa ekane mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka bitukwase g'osirike. Tusangibwa ku MT House ku maliro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe noti 773 2M6 588 noti oba noti 703 824 noti 79 ne ku website www.brandpro.co.ug. ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri malidaadi saana. Sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Wow, mukulu wange Solomon okuwumbawumba programu eno nina aba professors waliwo omusajja atera okumpa argument onanga nti tuyina universities or institutions of higher learning mpitirivu nnyo era zifulumya aba professor naki and like every year waliwo ba professor abafuluma naye anchallenge nangamba nti okumanya education system yaffe enfu nnyo nambuza nti mpawe ba professor babiri bogamba nti ng'oggyeko okuwandika obwandiisa ebitabo abakyusizza something to do with education abakoze impact abataddewo ebintu ebyenjawulo. Ekibuuzo kiri nti how do we have an impactful education COVID-19 yatusoomooza okulaba nga teri na muntu wa professor asobola kuvaayo ku drafting akulaba nti measures zino na zino zisobola okuyambako ne zituyisa mu COVID nga abaana obwongo tebuwombye. Yes, going forward tukyusa tutya okulaba nga tuva wano we tuli okulabika ng'amawanga agatwetoolodde kuba Kenya olaba speed gyetuleka ya kituufu. Kyolina okumanya nzikiriza nti wano obwa professor bwe Uganda bubanga bwakweragamu ng'oggyeko abo abaabusookamu abo bakanyeihamba baani bw'olabanga awandiika ekitabo nga mutuufu kisobola okukyusa ebintu neera nga bulijjo ne tutabifaako. Naye ab'ennaku zino sibategeera people become professors okuimprovinga profiles zaabwe n'okuba nti university esobola okumukozesa nga consultant n'ebisigadde bwe bitu. Naye sinalabayo nange professor ali awo gugamba nti ono bw'ayogera ensonga kino kisobola okutambula nti oba n'ebintu byataddewo biraga nti bikyusizza society. Ye kale nti oba ffe tuganya okyusa ye kaatandika ekikyo. Kati obwo obuzibu buli awo nti tetunaba kubeera na educationists
abasobola okuvaayo okuteeka gavumenti ku nninga okubeera ng'ekyusa ebintu bino nga bubiri naye curriculum empya eyaze it's not the best naye ate ekyayinza okutambulizika ku lwakuba nti ekinakuwaza emyaka 10 egigenda okusooka mu curriculum empya wonna tugenda kuba tufulumya faaji kubanga abasomesa nabo bakyegezaamu ngenda okuleeta ekyo nti nabo bennyini asomesa abaana abagenda okubeera mu layini eyo abo bo Mukama agenda kubakwatako bukwaso okubanga bagenda kuvaayo ng'abayivu kati n'ekyokubiri bw'oŋŋamba nti abasomesa oyagala kubaggyako liwe eri oba amasomero ey'okuba embuutu ku bibuuzo kubeno baŋŋambe teriimu nnyo bibuuzo biri awo nti end of year simanyanga omwana akulukuta bukulukusi sinnaba kukitegeera bulungi akuba amasomero kyekigatunda ya agenda yaabwe ozabaku tebagidibye tebagikube nayo era eyinza okudibizibwa naye gavumenti erina kwekwata nnyo n'amaanyi neega kino kyetutandise tetuddirira naye nga ndaba abakulu abamu abasomesa abakulu b'amasomero teyabasanyusizza bulungi gamba eno teriimu kubanga omwana owa senior 3 kati bw'aba abadde ayita oli asikirizibwa okutwala omwana nti oli yayise yagenze na mu senior 4 kisikiriza ebya senior 4 bwe biddanga ate baayise ne kireeta abalala wano kinaaba kitya abantu betuteekamu curriculum empya are they appreciative bajaagala oba bagitambuza kubanga gavumenti egitambuza egireese egibakakaatiseeko ekirala nga bwenjogedde abaana abagenda okusooka okuyita mu curriculum eno emyaka 10 gino tugenda bakola tutya kuba abo bo batwale nti tubayigirako tusobole okunyikiza curriculum gye mwatandise kitegeeza emyaka 10 maaso baali balina projectinga ekintu kino okuva mu mwaka gwa 2010 abasomesa bonna abayingira university omwaka ogwo baali balina kubanga batendekebwa mu curriculum mpya ng'enkadde ogiteekamu kitono kuba gye bagenda okufulumirako okufunirako emirimu nti kati omusomesa agenda okutandika okuyingira mu curriculum empya ng'omanyi olina baakiyo ezzeekulira mu kino nti nabana abasomesa abakadde abaliwo baba bakukyemulunguliramu abapya babayambako mangu kuba olwedde oba wab'employinga dda kyekyo kye twali tulina okukola kyenkugambye nti tulina emyaka 10 mifu mu curriculum eno empya tukyambya try and error kugezaako abasomesa mbasangeyo ne bagamba batusomesa biki nga baseka negbeze sibitegeera nemubuuza kati abaana obasomesa nti ate ba gavumenti be yatugamba nze nange olujja nga njiya biteaching aids byange oba be bamanyi oba babikwata oba tebabikwata kati be basomesa be tulina kuba eri teaching methods bamusomesanga history ne bamusomesa literature kati otuuse literature oyagala omusomese nga wa audio omwana awuliriza ne muwuliriza wamu ne basomera wamu ne baba n'ojjamu ebibuuzo si kyatendekeddwa mu teaching methods ate kineeraliikiriza nti tulabika nga n'abaliyo bakyali ate ku kikadde I stand to be corrected naye nze bwe nsuubira kati tukyetaaga emyaka gya training wano abasomesa abaddako emyaka 10 nga batendekebwa kintu kino kyekimu tugenda okubeera n'abasomesa vision okolesebwa nti mwaka bweguti tugenda okuba n'abasomesa abagenda perfectinga gundi eno perfectinga curriculum eno naye nga tukyali ku kino ate n'amasomero gano simanyi gavumenti erina okuddayo oba banakikola batya nga ate be balina amasomero naye nga tulina okuddayo ne tunoonya uniformity mu bisale bino otherwise kigenda kutta standardization eya curriculum eno buli mukulu w'essomero ajja kuba alimba bibye gwe linda obulango bw'amasomero ogenda bulaba ng'owa nassale naye akulaga abaana babasomesa kompyuta naye nga teziriyo tebazibasomesa owa secondary akulage nti abaana tubasomesa okubajja olwa curriculum empe naye nga tebalinawo yadde olubaawo n'olumu bakugaye twongeddemu n'ebisale twongeddemu kati abaana balina okugula embaawo balina okugula wano bagenda nakutubbirawo nnyo bw'ogamba nti curriculum erina okubeera practical kati beekyemu bayiiye olaba bagula mmotoka ku masiki olwo ate bino bye mutaddewo amusomesa ayinza okugamba mwawulira emmese za gavumenti za bukadde 8 ffe tulina we baatulagiridde ez'akakadde
musomesa yongerayo akakadde tusobole okugula emmese omwana zaanaasalanga bagenda kutubba. As we wind up, competency, quality, olowooza ebintu ebyo tubiina mu ministry oba sector ey'ebyenjigiriza naye tutunulire ne ministry kuba tutunulira abazadde basomesa banaye n'abakulembeze bano aba ministry. Do you have those two things nti competent people of high quality abagenda driving ensonga eno olaba nti transforming a system y'education? Bw'otuuka mu bitongole ebyo eri abasajja abagezi naye nga baabasirisa either olw'ensonga nti ava mu kitundu ky'eggwanga kikyamu oba olw'okuba akaddiyiddewo nga therefore ne ideas ze bazirabanga enkadde oba sinakindi ng'ategeera nyayagala nnyo okuba oba ng'ayagala mugezi nnyo bamumanyi nga therefore mulimu abantu abakola mu bitongole nga gamba mutabani eno sirika olya ssente zo namugamba mazima ddala emirimu baagibawako sirika ate oyogererewa bw'oyogera tebaagala bagezi wano kino nkyogera nga abantu nammwe abanda bamumanyi waliwo ababibagambeko olina geno tebaagala bagezi kaakati bali omukulu Fajimando ojjukira bwe yali mu UNEB n'ajja engeri gye bamulwanamu tebaagalayo bagezi bali be baagala okwefuula abategeera naye waliwo okwefuula ategeera ng'ate totegeera. Bobi Wine alina engeri gye yakiyimbamu n'agamba oyo abeera amanyi nti tamanyi mwe muyimba ebintu ebyo oyo amanyi nti tamanyi aba muyizi simanya mumuyigirize naye oyo amanyi ate nga tamanyi oyo atamanyi nti tamanyi naye nga yeefuula amanyi kale akayimba mukamanyi namwe naye egundi bwetu bwe yagiyimba be bantu betuyina mu bitongole ebimu tamanyi naye ye alaba amanyi abo betwesiga n'abaana baffe eggwanga be bapulaninga kati tugenda kukola kino kakati nsuubiza nti abo bayinza okuvayo ne act managing ebisale ebisasulwa mu masomero. Tekisoboka era tekisobokera ddala kamba bulire bannayuganda ababeera ku nsalo mbeesiimisa gw'osobola okusaza omwana wo n'ayingira e Rwanda n'asoma n'ayingira e Kenya n'asoma oba e Tanzania wano tukyalina omulimu nkimanyi singa tuba tukutte bulungi kalikulamu mpe bajja kutuuka batwegombe naye nga wiire eno ntono mwabamu ate temwagala bagibeeremu abantu baba bagibuusabuusa so nga ate teyandibadde mbi ebintu ebiri practical birungi naye tugera kikwata tutya abali mu ministry mwenna mutapinga ku magezi gaabo be mulowooza nti tebasaanidde oba mwabaleka basiriwaliraawo bo bakole ssente bafulume bagende. Eggwanga the moment we twatandika okwegobako abagezi tubalinyirira awo we twafunira obuzibu ayogera ngaani alina amasomero ameko avaawa. Yes, it is very important but painful. Tulina okweddako ku nsonga ezo nze kankubuulire gye tukomye okujjuza ekitundu kimu awantu kiba kyonooneka bwonoonesi abagezi abalala oba obalese tosobola kuteeka abasudaani wamu funa abanigeria oba bagattemu funa abakameruni babeewo omulimu gutambule nga teguliimu bya bano bokka be babeera wano awo tujja kuba tusobola okumanaginga system naye wano weeri bino ebyagundi nti minister ava gundi simanyi education service commission agikulira ava gundi ebyo my god I think kirungi nti abantu baffe tulina balowoozaako bakulakula ne bw'abanga tategeera byakola teeka waabitegeera oba avaawa kyova laba gavumenti z'abobote ezo zasobola okukola emirimu nti baamanyanga ekyo gundi takisobola on merit gundi yakisobola era ne bamuteekawo nga kye bafa performing. Nze Kaweesa bwe mba naakolagana naawe wamala eggwanga lyo it is something I don't think about first. Singa bwe gwali singa tuyingira business z'abantu ng'ozza oggula ekintu n'ayogera by'otawulira n'ogamba gwe sijja ggula wano n'ofulumya ssente zo naye otuukawo ayina kye weetaaga. That's what I consider. Weneeraliikiririra naawe abagamba mwavuwaze bano ffe tuba tukola business bw'oyavuwaza ffe ng'ate lwaki bwe tujja ssente zaffe z'oba ozaagala. Nakino kikubadde nga tetunamaliza muganda nga Solomon amasomero gazzeemu naye waliwo worry endala
ekyo ky'amasomero tuli kati tukyogera nga bannamawulire. Yeah, ekyo ky'amasomero ekyo kyo kiri intentional. Yes. It's not tekiriko doubt yonna kuba ne police report yayo yakasembayo ku masomero n'essomero ly'abamuzibe. Yes. Ba concluding nti oli yayokyalyoke. Ekyo ekintu abantu bayokyalyoke essomero ate ng'ekyo ky'amasomero kikyagenda mu maaso. Kaakati ekyo simanyi bwe tugenda kukihandolinga naye kiva ku competition. Okay. Eri gye nagambye ey'okwagala okubuukabuuka nga ttaamu eweddeko oba ng'olusoma luweddeko ebibuuzo bikomyewo. Kati amasomero agamu competition eva ku bukulembeze essomero lifuna ono alwana oli ave ku bwedimaster oli bwe bamugoba n'agamba ojja kumpulira n'apangisa abookya. Ono avuddewo akyalina contacts n'abayizi n'alyoka ateeka mu bayizi ekirowoozo ekibi ne bajja ne bakoleeza essomero omuliro. So ebyo byonna bibaamu. Obubaka bw'obusembereyo ddala mukulu wange ku now nga mugundi esooka dda perspective ng'ey'omusomesa. I know as a very professional teacher okutandikirawo to all kuba kati abaana wiiki bbiri naye this term obubaka kiboolekera abasomesa abakulu b'amasomero n'abalunning amasomero okulanga yes tetwefaako bweffekka naye okulanga tulowooleza ku Uganda ey'enkya then nga munnamawulire to the leadership saako n'abakulembeze bonna okulanga we change this system okulanga tutambuza education eyo egenda okubeera nga esolving ebizibu by'omu maaso. Ekisooka kya byonna teri kisinga kweraliikiriza nga kuba nti teri batandisi b'amasomero bali willing kukyuka. Okay. Ekyo no kyeraliikiriza. Lwa nsonga nti eno it's a lucrative business. Yeah. Amasomero mulimu ssente mpitirivu nezitalina byakukola ziri omwo mu masomero. Ogi asobola okukola billion at the end of the year. Of course. Abantu bakola ssente. Yes. Yes. Naye gye bakoma okukifuula bizinesi yokka gye kikoma okufa. Mulimu amasomero nga omwana ne bwazza omusango nga yeetaaga opanishinga omukulu w'essomero takiganya. Agamba oyo omwana yasasula fees yakuwa omusaala. Kati n'omusomesa yandifuddeyo ku mpisa z'omwana takifaako. Discipline eyongera kufa lwa ssente. Amasomero gaagadde okwongera okukola ssente to the extent that obadde okimanyi nti amasomero agamu requirements ozisasulamu ssente. Tebakkiriza requirements nti oleeta olweyo oleete tipi. Home is daily new one. Gayaza wa. Yes. Omuzadde omu yandagana petition gye baawandiikira essomero. Abasomesa mbu muli eyo mwebadala bwebadazi. Ngamba tubasasula ssente naye n'otuuka mu ofiisi omuntu n'akutunuulira nga kasasiro. Nga gamba gw'omu totusala. Banaye client omu aba mukulu osobola okukibuuza Centenary Bank aba mukulu. So mulina okuba nga mwegendereza customer care nkulu naye amasomero gagivuddeko kuba kye batunuulira ssente. N'otuuka ku ssomero omusomesa tafa ku omwana akomyewo bannaye kanjubireetinge. Muzadde omwana akomyewo naye banka siriipu eweza 60%. That is stupidity. Amasomero edda si bwe gaakolanga. Teri muzadde agenda kuleeta mwana ku ssomero nga talina will egenda kudda asasule fees. Kale omwana kaatandike omuzadde agayinsoboddeko 40%. Omwana mukyalinayo akaseera ka to vidi. Osobola okumuzza ewaka n'omuzadde we bw'aba amukimye then naye enkola eno ey'okuba nga tulowooza ssente academics twamuvaako. Tuli ku birala nnyo. Okuddayo ffenna tusome white paper eyo eya Professor Kaju eya 1992. Baagiteeka mu gazeeti mweri temusobola kwekwasa. Tulabe tuddayo tutya tusime omusingi omujja ogw'education system yaffe. Abannakenya nga beeyiwa wano okusoma, Abatanzania nga beeyiwa wano okusoma, naye olwaleero bw'ogamba omunnakenya nti ogenda Uganda kusoma agankimayo ki? Kubanga bajja ne babenchmarkinga ne bamanya lwaki abaana baffe baddukira nnyo Uganda. Bapresident ba East Africa basinga basomera wano. Ne bajja ne bamanya education system ne bagenda ne bakikola. Ekigaanyi. Weewaawo ye muganda wange Solomon Kaweesa ali mu biti bibiri mu eno program ng'omusomesa era byayogera byonna alina moral authority actually. Ebyogerako. Yes, ebyogerako kuba asomesezza era buli kyayogera kirinako concrete evidence.
saako ne perspective ey'obwamawulire bino tetulina kye tutamanyi sijja kulimba kye tutanoonyezaako siga nti fe abasinga okumanya oba okutegeera naye okumanya nti kino tuga nti wano tumanyiwo naye okutegeera olumu kusinzira ku engeri omuntu gy'alinamu perception n'endowooza ye nina of course amabalwa bangi genfunye nga taamu eno etandika eno Tweet College Nabbingo bakugamba nti basooka ne bakuloba mu kiwandiiko nti yes kino kyakukutegeeza nti ekifo omwana wo aweereddwa ekifo oba yes has been offered the vacancy mu senior 1 wabula okwakusesinga just admission materials weetaaga okusasula $2,800,000 admission just admission okubeera ng'oli admitted for your fees ne bakugamba nti the bursary will generate a payment code for you to pay through school pay system ogamba $2,200,000 bukadde 2,800,000 era ne bateeka ne mu bracket in words 2,800,000 shillings only. Trinity College Nabbingo. Naga, please pay this money within 7 days. Otherwise, your vacancy will be forfeited. Enaku musamu kasazi kulema. Kwengwa bivaako. Tulina amasomero agayina enaku zino omuze nti bwe baba balina abayizi 3 mu kibiina ekifo olina okukisasulira mu budde. Bakiyita batya ennaku zino obanga abookings yeah ate kati kyesigambe kweno homies darling yes nti fees bw'oba omumalayo late balina charge gye bakuteekako yes, late fee bakugamba lako ina penalty gy'osasula ebintu by'ekisiru ebyo waliwo akantu akakemenyewo okulaba njaga nnyo okuteeka minisita muyingo ku si ku gundi actually naye best 300 schools in 2022 CE exams. Bakulaga nti eriri ku namba emu Seta High School Mukono campus. Abana number of students who passed in first grade 242 nga tewali wa second grade. Ne bakulaga mu kyomusanvu Seta High School Mukono ne bakulaga nti 1997 batidde mu first grade 2 bokka second grade. Seta High School Green Campus Mukono era nakulaga nti 1997 first grade abaana bali mu second grade. Ono alina n'ekifo ministry newebuuza kikyakoze okulaba nga performance esaasaani yes esaasaanira Kalangala Kalamojja nekunenga alina ekifo campuses 3 zonna ziri Mukono naye ng'omukulu akulaga ababe bayitira waggulu naye nga ali mu ministry ekalangala abaana bakyasanga ebizibu n'okusoomozebwa kunene nnyo abaana ne batayita ne tugamba abeeyo basiru naye si nti baba basiru ky'oba olaba naggambe ku ntandikwa simanyi bwe bagrading omwana omusiru n'atali naye ndowooza ekintu kino kikulu mbobbi omutwenze nga munamoye nga mmaliriza competence eno abantu bangi nnyo benziza interactinga nabo mu ministry y'ebyenjigiriza ogenda okuwulira nga naye yennyini yeetaaga okubuulirizaako omulimu yagufuna atya tulina abantu betwesize n'abaana baffe ku masomero naye nga they are not competent nga they are quality omutindo gubulamu naye interactingako ne permanent secretary omu ku nsonga kulaba myaka 10 ebyenjigiriza biriddawa nga amazima amatuufu eyaliwo nga talina nga tamanyi webiri nga takulagana newebidda tamanyiwo naye nga permanent secretary wa ministry y'ebyenjigiriza ndowooza tulina okulowooza ennyo bwe tuba tukwasiza abantu ministry abaana baffe tulowooza mulina okuteekerateekera eggwanga n'okukola kutya naye nga temulina agenda yonna nga temuli competent quality oba omutindo gukyali wansi tukyalina obuzibu bunene nnyo so ndowooza tulina okukirowooza kate naffe ndowooza abazadde omuze tugufudde nnyo okulaba nga essomero eri ku byakalanga ennyo gye tuddukira bane kwekyo erisasuza ssente nnyingi bazadde abo balabika balina kyenjagala they are liars tebajja kufa ku mwana wo nga babapakiddeeyo bali mu 12 tetujja kusukka wano tujja kutandikira awo ate ku mundi omulala naye episodes eza obufere obunyazi n'obubbi lwakuba ebintu ebisatu birina omukulu gwe binyiiza ku flow eya waggulu ennyo ku mapeera awo tulina okusigala nga tubyogerako n'ebisiyaga tujja kujja tubyogereko so mabank Equity Bank ate tugenda sabukulwa tulabe naye nga ne sente naye tukyatambulizaawo nammwe abaleeta of course feedback and complaints ffe weetuli okubeera nga tutaasa eggwanga n'okubasomesa n'okubayigiriza okubataasa obutagenda kwonoona oba nakufiira buweerere lwa loan no so episode ezo nazo zitandika simultaneously ku mikutu gino Solomon Kaweesa
ne Uganda ey'enkya. Atakumira mpeera batukumire, ayi Katonda kuuma maaso moogi. Uganda ey'enkya